bana mukono bana Kampala ne bitundu byetoloddewo nze mbakoola emipiira emirungi kikwatagane ba tuleze motoka tewaliwolaga Aginox tires and batteries faba tusawane emipiira emirungi gyona giriko warranty ya mwaka so tusanga mbifo bibiri tulina mebaga wa shell chagwe oba shell agip abamu gye bita shell sina supermarket oba wali ku Jomai enama Yajabo chika chengo mtesa asira Henry Kaya na muyimba atabukidde abazzukulu bonna bakyagenda maaso n'okutyoboola emikolo gy'obuwangwa egy'okwanjulwa n'agamba kino ng'abatakati bagenda kikkiriza era bagenda okugenda maaso n'okulwanyisa abo bonna bakyapangisa basenga n'abo bakyalina bakatumwa abajja ku mikolo nga bazina yakulina okuddayo mu buwangwa bwagwo n'ennono nga kuno kwali nga kwa kitiibwa nnyo ole ennaku zino bangi bagenda maaso nga bakutyoboola abaganda tuddemu twala obuvunaanyizibwa bwaffe mu maaso ennono yaffe obuvunaanyizibwa bwaffe okuginyweza si ku lwaffe fyokka lw'abaana baffe ne ku lw'abaana b'abaana baffe kijja kuba kya nsonyi nnyo mu 2010 ng'omukolo guno tegukyali mu buwangwa bwaffe era abaana baffe bajja kutuvuma nnyo nga bakola ebintu ebitali bya mawanga gaabwe temulabyeko nga amawanga gaffe gatana tukasuka ssente ekyo si kya buwangwa bwaffe kibadde mu banaigeria eri okanyuga si abaana baffe bayinza okusanga ebyo tuddemu tukwasisa ebyaffe naddala abalungamya obuvunaanyizibwa kati buno bwammwe kubanga buli muntu bw'ojja mu nnyumba munaakwesiga nti gwe mumanyi ono abadde ayogerako eri abazzukulu ku kyalo Kasokoso ekisangibwa mu ggombolola ya Nabbaale mu disitulikiti y'e Mukono ategeeza nga bo abataka tagira kutunula butunuzi ng'abantu bagenda mu maaso okuva ku nnono y'okwanjulwa n'ategeeza nti kano ke kaseera buli muntu mu Buganda okukola omukolo ogw'okwanjulwa okuddayo ku nnono nga bwe gwali edda twala obuvunaanyizibwa abantu bano bateeketeeke mu nteekateeka ennungi era ennungi bamanyi kyebalina okukola senga aleme okutuuka ku mukolo nga mu butuufu ombuuza omwana wamanyi ndakola ki takumanyi simanyi lwaki kiriko ekityo omulembe guno naye ffe bwe twakulira ng'abaana basenga bonna obakola ki nga ne senga ffenna tukola ki atumanyi kitegeeza okumanyagana mu bika byaffe tekukyaliyo n'okwawula abaana tekukyakola ki ebyo byeraga bwerazi nti okumanyagana okwawula abaana tekukyaliyo kubanga senga we yamanyira abaana bamanyiraze nti bano basebufu bano bankwanga bano baana bakatabula ate naffe netumanya abajjwa abatukwatako ono agamba ku mikolo nga gino gy'okwanjula omuntu yalitegedde omuntu gw'agenda okutwala oba musezi oba mulogo n'ategeera biki ddala ebimukwatako aye ennaku zino abantu balibeera mu mazina na kucyacyantya ye kyagamba kino kikyamu okutubuuza naye ate eri tekimukakatako okwogerera mu bantu bali kubanga oluusi ayinza okwogera ebyensima ndabye wano basenga babadde bajja naye olwo ebintu tetutunuuliranga naye bitugendako tulaba senga mu mukolo guno wakitiibwa nnyo senga w'abaana teyalizenga n'okuzina akola ki gomesi bwe ziyinka tunyeenya bwetugamba omuntu atambula ng'olaba nti musanyufu omukola ki n'okwenyeenya naye okola ki kati banne waliwo ebintu ebimu nga byaffe kati bino byaffe abaganda bakola ki ofunanyiza
kuzibwa bafu kubikuma sinala bakatumwa wano kinkoze bulungi bakatumwa mu balabi bazina nene kanzu ne baziyuza tembala biyo ne wano ndabye ozemura bawaye enkwali bademonde munkoze bulungi bwana abanga natambula bwati kituliko wano ku mukolo dalo gwechi bidye bidala bidduluza tuno kakasa basajja wano bayinza okubanga basizi ffe tubuuza wano muyinza okubanga mugoba empewo nga muli bagagga mulina ebitambo byammwe bwe tubibuuliza wano tyobanga ki ekyabagaggawaze abantu batyo byogerako nebino mbabuulira ye musajja omuganda nti ewange ffe twagenda Tanzania gye twagula amajini agatuwadde obugagga omuganda yaba ng'ayubwa aba ngaasazeewo okwogera ayogera kaati ng'omusezi akola ki kakano musajja mukulu ndaba ono atabukidde abo bonna abakola emikolo gy'okwanjula ne bapangisa basenga n'agamba kino kye kibeera kya nnono senga alina okubeera ng'amanyi omwana omuwala obulungi gw'agenda okuwaayo omukwanjula babusuula omwana wa mwannyina tamu n'okumanya takola ki n'okumanya tamumanyi tutuuse ku mulenge nga ffe buganda tutandise n'okupangisa basenga temukiryangako kati bano abasajja bwe bajja ne boogera obuvunanyizibwa baba bali basenga bukola ki senga n'ajja kwambaza kimuli naye nga n'omwana gwawe gwe yakola kola ki senga omwana wa mwannyina omumanyi bulungi mwana wakumeka mu abaana bamunyi kulo ngulo gubali gwa mutaka lubuzi bwa John Mayombo ng'ono mukulu w'essiga erya Mugula Entebbe okuva mu kika ky'Emmamba Gabunga babula katikkiro we Joseph Mulindwa Kagenda asiimye omutaka ono okulaba ng'avuddeyo ne yeeyanjula mu butongole mu bazadde b'omuwala gwe yatwala naye kati okoze ki ojjudde nga bwemumanyi abataka abakulu Ssaabasajja yalagira buli mutaka abeere n'omubeezi bwobanga owezezza emyaka egy'obukulu ate omubeezi abeere ng'amanyiddwa nga si wa mankwetu si wa nkukutu kale nno omutaka kino akituukiriza era tukwebaza nnyo tukwebaliza ddala katubasabire muzaale abaana bangi muzaale abalongo era mufune bingi bye musinga okukola ki okwagala Ssaabasajja Kabaka awangaale owabula omutaka Henry Kaaya Namuyimba asiimye omukolo guno okulaba nga basobodde okugobeera ennono nga mu Buganda bw'erina okubeera engeri gye basibyemu ebirabo engeri basinga gye beeyisizaamu ne bakatuma okulaba nga tebazinye mazina nga ku mikolo emirala we gibeera n'agamba ke kano akaseera okulaba nga buli muntu yenna agoberera enkola eno nga bw'erina okubeera ey'okwanjulwa I love you.